الحمد لله رب العالمين، الحمد الحسن والثناء الجميل، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يقول الحق وهو يهدي السبيل، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه ووليه، صلوات الله عليه وسلامه وبركاته وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الله ثم وزنتيرا أترز سزة okukuŋŋaanira wano mu kifo kyaffe tumusaba tukiteeremu omukisa atuwokolerako ebyo bye tunaaba tuwuliddemu mu kyo. Bwe twakoma omulundi ogwayita twali twogedde ekibuuzo ekigamba nti man rabbuka, omulezi w'oyo y'ani? Allahu tabaraka wa taala. Era nga omuwandiisi yali atunnyonnyola Allah y'ani tabaraka wa taala, nga ayogera ng'ayogerera mu ddoboozi lyaffe. Abaddamu ekibuuzo ekyo, oli singa akubuuza man rabbuka, ebigambo bye yaleeta ebyali biddamu ekibuuzo ekyo kikubuuza nti omulezi wo y'ani. Okoma tugenda kuyingira eno statement, tugamba nti li'annahu alamatun ala khaliqihi wa mujidihi wa malikihi. Ekigambo rabbil alamin, wali tulaba amakulu g'ekigambo al alam, netugamba nti kullu ma siwa allahi alamun, buli kyonna ekitali Allah kiyitibwa alamun, era nga kyaggibwa mu kigambo alama, kitegeeza asimbo simbo eraga oyo yabikola tabaraka wa taala, ye nannyini kubitonda, nannyini kubissaawo nga tebyaliwo before, era ye nannyini byo. Wa ana waahidun min dhalika alaalam, nange kama koogera naawe ali mu kuddamu ekibuuzo kino, oli omu ku ebyo ebintu Allah tabaraka wataala bye yakola ki, bye yatonda, bye yassaawo we bitaali. Ay ana ayuha linsan almutakallim bihadha alkalam alladhi aqul rabbi allahu alladhi rabbani, nange kennyini kuddamu wange gwambuuza nze kennyini kamwa kwogera nannyini kwogera bigambo bino bye njogera, kugamba nti rabbi allah alladhi rabbani, mulezi wange ye Allah tabaraka wataala, oyo eyandera, eyantonda, eyanzisaawo, waahidun min dhalika alalam, ndi omu ku ebyo bye yatonda. Fa ana marbubun lillahi taala, ndi kitonde ekirere mu bitonde bya Allah tabaraka wa taala, lianna Allah taala huwa rabbi, olw'okuba nti ye mulezi wange. Wa maana marbub, ekigambo kye njogedde wali nti ndi mulere, marbub tegeeza ki? Tegeeza nti makhluqun lillah, ndi kitonde mu bitonde bya Allah tabaraka wa taala, wa huwa alladhi rabbani, era nga ye yandera. Twalaba amakulu g'okulera, agamba nti qawluhu fa idha qila laka bima arafta rabbik, ate omuwandiisa ekigambo kye kigamba nti oli singa akubuuza omulezi w'oyo Allah tabaraka wataala omutegeerera ku ki, biki by'otunuulira ebimukutegeeza, biki bye watunuulira ebyamanyisa nti ye yakulera, ye yakutonda. Ekyo kye kibuuzo ekyokubiri baada suali al awal, oluvannyuma lwakiri ekyasooka ekya man rabbuk, ay bima stadlalta ala ma'rifatika rabbak, biki ebyo bye weesembesa okumanya Allah tabaraka wa ta'ala. Faqul, akubuuza ekyo muddemu nti bi ayatihi wa makhluqatihi, namumanyira ku bubonero bwe n'ebitonde bye. Ayat sobola kivunula ng'obubonero oba verses, ennyiriri eziri mu bitabo bye. Wa makhluqatihi, ne ebitonde bye machazera mu bitonde bye, ebitonde bye bigwa mu kigambo ayat, obubonero obwe. Fahadha huwa dalil ala annahu huwa alladhi khalaqani wa huwa alladhi razaqani, ekyo nno bwe bujulizi obulaga, yani bino ebibiri ayatihi wa makhluqati, bwe bujulizi obulaga nti huwa alladhi khalaqani, bwe bujulizi obulaga nti ye yantonda tabaraka wa taala, wa huwa alladhi razaqani, era ye bwe bujulizi obulaga nti yandiisa, yangabirira, wa huwa maabudi,
laisa li maabudu nsiwa era bwe bunsindika okumufuula nti yeyo yekka gwe nsinza sirinayo mulala gwe nsinza atali ye. Wal aya, ekigambo aya kitegeeza aya yennyini nga verse oba olunyiriri, kisobola n'okutegeeza akabonero. Mu lulimi laha maanin kathira, mu lulimi kiyina amakulu mayitirivu. Minha, mu byo mu makulu ago mulimu alburuhan. Alburuhan kitegeeza obujulizi, wa dalil ne dalil nakyo kitegeeza obujulizi, yani ayatullahi obujulizi obulaga Allah tabaraka wataala oba ebyo ebitusongera okubaawo kwe, addalail oba albarahim. Kyawulwamu emiteeko ebiri, yani bwe tugamba nti ayatullahi nawan, ya miteeko ebiri. Aya za Allah zaawulwamu emiteeko ebiri. Kati awo ekigambo aya tuyinza obutaddamu kukinnyonnyola, yani kukivuunula mu Luganda olw'okuba nti ate wano wansi tugenda kukinnyonnyola emiteeko egyo ebiri gitegeerekeke bulungi. First of all, ayatun shar'iyya. Ayat, aya nga za sharia, yani ebyo bye yassa mu Qur'ani oba mu bitabo bye byeyasindika mu bakabaka ab'enjawulo. Wa yuraadu biha alwahyi, wetugamba nti ayatun shar'iyya, aya ezajjira mu bitabo bye, tuba tutegeeza obubaka alladhi ja'at bihi rusul, obwo ababaka bwe bajja nabo. Fahuwa ayatun min ayatillah, obwo bubonero okuva mu bubonero bwani bwa Allah tabaraka wa ta'ala. Allah yagamba tabaraka wa ta'ala nti huwa alladhi yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinat, Allah yewuyo assa ku muddu we ayatin bayyinat, obubonero obwoyerefu obulungi. Wanategeeza alwahyu, obubaka. Fa in qila lak kaifa kana alwahyu dalilan wa burhanan ala Allahi ta'ala, oisinga kubuuza Kurani eyo n'obubaka obwo bw'ogamba obukozesa otya okugamba nti daliilu oba kintu ekikulaga okubaawo kwe Allah tabaraka wa ta'ala oba obwa Katonda bwe? Omuddamu ng'omugamba nti awalan, ekisookera ddala, anna hadha alwahyu alladhi ja'at bihi rusul ja'a wahyan mutakamilan muntaziman la tanaqula fihi wala ittirab. Ekisookera ddala mugambe nti obubaka obwo bw'olaba ababaka bwe bajja nabo bwajja nga bujjuvu, tewaliyo kantu kebwalekayo. Ma faratna fi lkitaabi min shay, Allah talinayo kye yalekayo kubeera nti annyonnyola, kubeera nti awandiikako, imma nga yakitugamba oba teyakikola. Ki yakitugamba? Wahyan mutakamilan, obubaka bwe bujjuvu. Muntaziman, ate nga busengeke bulungi. La tanaqudha fihi wala ittirab, tebuliimu kukoonagana kwonna, tebuliimu kukoonagana kwonna. Eyo perfection eyo yokka eyo esobola kuva wa kitaliye Allah tabaraka wa ta'ala. Qala ta'ala ani alquran, Allah bwe yali ayogera ku Qurani ku nsonga eyo yagamba nti walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira, singa Qurani yali yava wa mulala atali ye Allah tabaraka wa ta'ala baligisanzemu ebikoonagana biyitirivu. Falquran alkarim dalilun ala wujudi rabbi alazim, Qurani eyo nno kabonero akatulagira ddala okubaawo kw'omulezi omugulumivu. Wa huwa dalilun min alayat alshar'iyya, era nga kabonero mu bubonero obwo obwesharia, yani obubonero obukwatagana n'obubaka. Thaniyan, ekyokubiri, anna hadhihi alayat alshar'iyya qamat bimasalihi alibad, obubonero buno bwe yassaawo obwesharia oba obubaka bwe yatuma nabo ababaka bwajja mu kubeera nti butuukiriza ebyo ebigasa abaddu be. Wa hiya kafilatun bisaadatihim fi dinihim wa dunyahum, era nga yeggaranti gye balina singa baba nga babyekutteko, singa baba nga babwekutteko obubaka obwo, yeggaranti gye balina okufuna obulamu obw'okwesiima oba okufuna okwesiima mu ddiini yaabwe ne mu dduniya yaabwe. Wa awdahu mithali sharia, wa awdahu mithali
وأوضح مثال شريعة محمد صلى الله عليه وسلم. ني example سينغو كوبيرا كريا مبواني روبو بامبو باكو بو بكا الله تبارك وتعالى بيتمنى بوم بكا محمد صلى الله عليه وسلم. فإن الله جل وعلا قد شرع لنا في هذا القرآن الكريم وعلى لسان رسوله صلى الله عليه وسلم ما هو كفيل بمصالحنا. والله تبارك وتعالى يتوتيرا مكوراني يجي يتمنى يوم بك محمد صلى الله عليه وسلم نبي بيسا كل دي ملوه بتالي مكوراني سنة زياني كوبيكو الوابي نبي فانا نكوبو يبيتو يتيكمو ايبيو ايبيجين دكتوة غارانتي يوبرامو وبرونجي oba yebi ebinaatugasa wano ku nsi n'okutwewaza byonna ebinaatukola ki ebinaatukosa. Wama min mushkilatin au ma'dala, teriiyo kintu kyonna, kizibu kyonna, musiba gwonna, kintu kyonna kiyinza kututawaanya illa fi shariati hillun laha, okuggyako nga kirina solution mu sharia, sawaan kana an tariqi alkulliyat, kibe mu bintu ebiri general ng'esharia yajja n'ekintu nga kiri general naye nga kigenda kutaasa tutaasa ebizibu biyitirivu, oba an tariq aljinayat, oba kibe nga kintu ekiyitira mu punishments ze sharia ze yateekawo. For example, punishments ezimu eze sharia olaba nga ziri preventative, nga singa twali bakuzigenderako ebizibu ebimu mu nsi twalibadde tetukyabirina kati, ng'obwenzi, okubba n'ebifaananako bwe bityo, nga singa twali tukozesa amateeka sharia gye yali yateekawo Allah tabaraka wataala ge yatuteerawo nti omwenzi akolebwa bwati, mufumbo si mufumbo akolebwa bwati, omubbi akolebwa bwati, singa ebyo twali tubitambulirako oboolyawo bintu biyitirivu bitwalibadde tuwona okubeera nti bitubonyaabonya nga ebyo ebivudde mu bwenzi n'ebyo ebivudde mu kubbaŋŋana. Akabonero akalala oba ekirala ekitulaga okubaawo kwa Allah tabaraka wataala, ayatun kauniya, obubonero bwe obuli bwe yateeka mu univaasi eno mu nsi eno. Wal ayat al kauniya hiya al makhluqat, ebyo nno nabyo bye bitonde bye, mithlu samawat wal ardu wal insanu wal hayawan wan nabatat, oba wan nabat wa ghairu dhalik, nga eggulu oba ensi oba omuntu yennyini. Wa fi anfusikum afala tubesoro, nammwe kennyini muyina obubonero mummwe temusobola kufumuyitiriza bwabuuza tabaraka wataala. Mmwe kennyini singa wetunuulira systems ezikutambulira munda mu mubiri, kabonero mububonero bwa Allah. Hatta n'ebintu gy'olaba ng'ebibi birimu omugaso gy'oli. For example, twabaddeko wano ne sheikhe muganda waffe sheikhe Ntali Bashiri ng'atunnyonnyola obulungi bwa pain, obulungi bwa pain nti Allah tabaraka wataala ebirungi bye yateeka mu muntu okubeera nti awulira pain. Singa twali tetuwulira pain, oboolyawo twalibadde twetuusaako okwekosa mu bwangu obw'ekitalo. For example, omuntu singa amenyeka ekigere ako katambula ng'alimpinga ng'awunyira, katambula ng'alimpinga ng'awonyera tugenda kuddamu inshaallah, kamuyambako okuwona amangu. Lwaki? Singa abadde tawulira bulumi mu kigere ekyo ekyo ekimenyese n'akitambuza nga bw'ayagala, agenda kukivunza mangu because tagenda kiwa time ya kuhiringa, azzeemu okukikozesa nga tekinnabakola ki wona. Wabula ekyokuba nti awonyera kimuyambako okuprotectinga ekigere kye obutakikola ki obuteyongera kukikosa, oba ntegereka bulungi. Era n'atuwa example y'omu ku bantu abaalabibwako nga ye yazaalibwa alina ekizibu ky'okuba nti talina pain, ng'asobola okwekwata mu liiso, asobola okwefumita, asobola okwesala, naye nga takola ki tawulira. Era ekyamuviiramu kwe kuba nti yagenda oganize oba omubiri gwe wagenda gusebengerera mpola nga yeekosa olw'okuba nti takola ki tawulira bulumi. Kati olaba nga n'obulumi bwennyini pain, pain jukira nti yawukana ne suffering, pain yennyini nayo kyengera mu bingera bya Allah, akukabonero mu bubonero bwa Allah tabaraka wataala.
So ayatuhul kauniya obubonero bwe obututambuliramu ffe kennyini oba obutambula mu yunivaasi eno omuli ebitonde bye eby'enjawulo. Walmusannifu rahimahullah yaqulu faqul bi ayatihi wa makhluqatihi. Wano twegenderezeewo naddala ku sayidi ey'olulimi. Omuwandiisi agambye nti Allah mmutegeerera ku ayatuhu. Aya za Allah tabaraka wataala obviously zitwaliramu neki ne makhluqat. Aya kitegeeza akabonero, kitegeeza jukira nti n'ebitonde nabyo bubonero mu bubonero bwani wa Allah tabaraka wataala, symbols ezitulaga okubaawo kwe. Fa idha fassarna al ayat bil ayat al shar'iyya wal kawniyya fa innahu yadkhulu qawluhu wa makhluqatihi. Singa tunnyonnyola ekigambo ayat nga tutegeeza al ayat al shar'iyya, yani ekigambo obubonero nga tutegeeza obubonero bwe bwe yassa mu bubaka bwe n'obubonero obwo bwe yassa mu nsi eno, yani ebitonde bye, kiba kitegeeza nti makhluqat ziyingidde mu alkauniya, mu ayat alkauniya. So nga ate ye seeka agambye nti bi ayatihi wa makhluqatihi, ekitegeeza wanabanga akoze repetition obubonero bwe aba atwaliramu ayatuhu ashar'iyya ne ayatuhu alkauniya. Ayatuhu alkauniya zitwaliramu makhluqatuhu, oba ntegereka bulungi? So wagamba nti faqul bi ayatihi, awo kyalibadde kimala bumazi. Faqul bi ayatihi kyalibadde kimala bumazi ne watayongerako wa makhluqatihi. Naye lwaki ayongerako wa makhluqatihi? Tugenda kiraba wano wa makhluqatihi tahta qawlihi bi ayatihi bi anna al makhluqat hiya al ayat al kawniya. Olwokuba nti al makhluqat ebitonde bya Allah tabaraka wa ta'ala zi aya ze al kawniya bwe bubonero bwe obulabikako mu nsi. Fayakunu kalamu al musannif rahimahullah min babi atfi al khas ala al am, ne kibeera nti nno ebigambo by'omuwandiisi Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab abireese mu mbeera ya atfu al khas ala al am. Eyo mu balagha waliyo topic ya atf, kati waliwo kye bayita al khas, atfu al khas ala al am, kwe kusooka okwogera ekintu ekiri general. For example, n'ogamba wano tulina abayizi, abayizi bonna n'ogamba nti ne Sheikh Usama Zubairi Nsamba Sheikh Musudani naye waali, awo oba obogeddeko bonna, naye ate ono gw'oyogeddeko specifically oba omwogerako lwaki? Because there is something special about them, waliwo ekiri special ku ye, oba ntegereka bulungi? Kati awo Sheikh kyakoze wano agambye obubonero bwe al ayat ash-shar'iyya wal kauniyya, ate n'agamba nti wa makhluqatihi. Kati waba ayogedde alkauniya, alkauniya kitegeeza obubonero bwa Allah obwo obweyolese mu nsi, ekyo kiba kitegeeza ayogedde ku bitonde bya Allah tabaraka wa taala, his creation. Naye ate era n'amala n'addamu n'agamba and his creation, n'ebitonde bye, awo aba akoze ekyo eky'okuspecifyinga after generalizing, specifying after generalizing. Ekyo bakikola lwaki? Ala sabili lihtimami bil khas, bakikola so that omuntu ateekayo nnyo omutima ku kulowooza ku kino kye baspecifyinze out of what they had generalized. Yani abayizi bonna tuboogeddeko, naye ono Nsamba Zubairi, Usama Zubairi Nsamba gwe twogeddeko naye yeetaaga okukola ki? Okufiirwako ennyo okusinga ku banne abataspecifyingiddwa. Fa innahu afrada almakhluqat maa annahu dakhilatun fi layati lilihtimami biha. So Seeka yafulumyamu ebitonde machas already ebibadde biyingira mu kigambo al ayat al kauniya, mu kigambo obubonero bwa Allah obweyolese mu nsi. Liannaha mar'iyatun yudrikuha al alimu wa ghayru al alimi. Lwaki akispecifyinze oba akiggyeyo tutongere okukissaako nnyo ebirowoozo? Because kirabibwako, kitegeerwa bulungi abo abamanyi basheekhe n'abo abatakola ki? Basheekhe ne basheekhati, abawalimu ne bamwalimati,
n'abo abatamanyi abatalina irimu, abantu aba bulijjo asobola bulungi nnyo okutunuulira olusozi n'akakasa okubaawo kwani kwa Allah tabaraka wataala, oba amazzi oba enkuba oba. Amma idha fassarna al-ayat bil ayat ash-shar'iyyati faqat fa innana nufassiru al-makhluqat bil ayat al-kawniyya wa yusiru min babi atfu al-maghayir. So naye ate singa wali waggulu we tubadde tunnyonnyola ne tugamba wali wagambidde seeka nti bi ayatihi, ayati ze tutegeeza bubaka bwe bwokka, aw makhluqatihi kyalibadde that connection between ayatihi and makhluqatihi kyalibadde connecting things that are not the same. Kitegeeza ki ayatihi? Tuba tutegeeza Qurani ne n'obubaka bwe bwe yassa ku babaka, then makhluqatihi ne tutegeeza ebitonde bye, yaani aya ze ez'omu nsi oba obubonere obw'omu nsi. Naye ekyo omuwandiisi si kye yagendererwamu, si kye yagendereramu mu kubeera nti atutegeeza. Wadhahiru kalaami sheikh ye omuwandiisi kye yali ategeeza oba ekyo ekyeyolese obulungi mu bigambo bye, yadullu ala annahuma qasada al ayat al shar'iyya bal arada bil ayat wal makhluqat al kawniyya minha bidalil annahu qal, ye yayagala nga bwe tusooso kyennyonnyola bw'ati bwe yayagala kibe omuwandiisi, yaani yayagala mu kigambo ayat atutegeerezeemu ayatullahi shar'iyya, obubonero bwa Allah obweyolese mu bubaka bwe, atutegeerezeemu ne obubonero bwa Allah obweyolese mu bitonde bye, then ate oluvannyuma lw'okuwebera ebyo era addemu atusongere ne ku bitonde bye nti nabwo obubonero bwani bwa Allah tabaraka wataala. Machazi amaze okubyogerako wali generally ekyakyogera lwaki, so that tuteeka nnyo essira ku bino ebitonde bye tabaraka wataala bye yassa mu nsi. So ekyo lwaki, ekyo kyekitulaga nti ddala kye yagendereramu omuwandiisi, olw'okuba nti ye bwe yali aleeta istidlal oba bwe yali yeesembesa aya. Jjukira nti empandika ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab yayogera ebigambo bitono n'aleeta obujulizi, ayogera obugambo obutono nnyo era ojja kigenderera mu bitabo bye ebisinga byonna, ayogerayo ekigambo kimu n'aleeta aya ya Qurani oba hadithi watu. Era abo abamukubamu ebituli bambi baagala abaagala okumukakkanya obabuuza ekizibu kyonna ky'alina mu bitabo bye ne kibabula, olw'okuba nti ye tayogera bigambo biyitirivu, akozesa Qurani na Sunna. So istidlal ye oba ekigambo kye yaleeta okwesembesa ebigambo bye yagamba nti wa min ayatihi allailu wannahar washamsu walqamar wa min makhluqatihi assab'u walaradu wa min makhluqatihi assamawat assab' walaradun assab' wa man fihinna wa ma bainahuma. Eno si aya ya Qurani. Naam. Agamba seeka nti mu bubonero bwe Allah tabaraka wa ta'ala, jukira nti asoose n'ayogera al ayatuhu ash-shar'iyya wal kawniyya, kategereka bulungi kati wana alimu specifying, nagamba nti mu bubonero bwe Allah tabaraka wa ta'ala mulimu ekiro n'emisana n'omusana n'omwezi, wa min makhluqatihi as-samawati as-sab'a, ate mu bitonde bye mulimu amagulu omusanvu n'ensi omusanvu, waman fihinna na buli kyonna ekiri mu byo, wama bainahuma na byonna ebiri wakati waabyo, wayakunu fassa al ayat al kawniya bidhikr, n'abeera nti he specified okwogera oba yalondobamu okwogera ku ayat al kawniya, lianna dilalataha yashtariku fiha al alimu wal jahilu kama taqaddam, olw'okuba nti okubifumiitirizaako oba okufumiitiriza ku kiki ebisongako ekyo, amanyi n'atamanyi basobola bulungi nnyo okwegattira wamu ku byo. Aya za Allah ziri mu Qurani oluusi si buli muntu, si buli Tom, Dick and Harry asobola okujja n'amanya nti kino ekigambo tekisobola kwogerwa muntu. Omuntu oluusi yeetaaga n'asoma ku nahu, n'asoma ku swarfu, n'asoma ku balaagha, n'amanya lwaki Allah tabaraka wa ta'ala yayogera ebigambo bye yayogera, oba n'akakasa olw'ebyo by'asomye mu irimu mu lulimi
For example, n'agatta poetry w'Abawarabu, engeri gye baali bakozesaamu olulimi lwabwe, ebyo wabigattagatta n'akakasa nti eno Kulaani tesobola kuwandiikibwa Nnabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam olwa perfection y'olulimi eri mu Kulaani eyo. Naye ekyo tekisobola kutuukibwako buli omu, wabula kyetaaga abantu nga basoose kukola ki? Kunnyikira mu kusoma. Naye aya za Allah tabaraka wataala alkauniya, obubonero bwe ate obweyolese mu nsi obwo bwo busobola n'okutegeerebwa omuntu owa bulijjo atasomangako na ku bya busiraamu wadde atabangako na musiraamu, atunula butunuzi mu nsi n'alaba perfection Allah tabaraka wataala gye yakola ki, gye yassaamu n'akakasa okubaawo kwe tabaraka wataala, nga bwe tujja okukiraba mu maaso awo olunaku olw'enkya. Olunaku lwaleero katukomeka awo inshaallah, sailina Allaha an yaftah lana fil ilmi ikhlasan wa hifdhan wa fahman wa amalan wa nashra, wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa habibina Muhammad. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.